Tuleetedde Davido ng'ono muyimbi okuva wali mu ggwanga erya Nigeria kwaniriza ku Falke Official omukutu wokka wogenda okuba ng'oyita okumanya ebikwata ku bantu abatutumufu mu ggwanga Uganda ate era ne wabweru wa Uganda era nga gwe anyumirwa firimu ez'obutundutundu nga ziri mu lulimi Luganda wamu ne comedy subscribinga kuba otuuse ewatuufu. Kugambye kuleetedde Davido era ng'ono Davido muyimbi nzaalwa ya Nigeria ate era nga record producer ng'ate era muwandiisi wa nnyimba. Tugenda kuba tumanya biki ebimukwatako obugagga bwe na biki by'asobodde okuba nga nte ayitamu mu lugendo luno olw'okuyimba. Njagala okutegeeza nti erinnya erimanyiddwa ku stage oba amannya abasinga ge tumanyi ye Davido wabula nga amannya ge amatuufu ye David Adeleke Adeleke. Ono yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 21 omwezi ogwa Novemba mu mwaka gwali gwa 1992 nga twogera essaawa zino mu 2024 Davido alina emyaka giri 32. Njagala okutegeeza nti Davido yazaalibwa wali mu Atlanta mu United States wabula nga yakulira mu ggwanga erya Nigeria mu kibuga Lagos era nga njagala okutegeeza nti yatandika olugendo olw'okuyimba oluvannyuma lw'okuba nti yali wali mu group eyitibwa KB International era nga njagala okutegeeza nti Davido ono musajja eyasomera ddala era nga yasoma business administration wali ku Oakwood University nga tanaba kuba nga nte abivaamu asobole okubeera nga atandika okuba nga ayimba. Taata wa mwana mulenzi ono ayitibwa Davido amannya ge ye Adeleke Adeleke era ngono businessman era nga y'omu ku basajja abasinga obugagga mu ggwanga erya Nigeria ate nga maama we baali bamuyita Avero Adeleke wabula ng'ono ye yafa mu mwaka gwali gwa 2003. Maama wa Davido ono yali musomesa ku university era nga njagala okutegeeza nti Davido yazaalibwa ne baganda be 4 era nga kikola family y'abaana 5 nga kubo kuliko abalenzi 3 n'abawala 2 era nga Davido ono yigo tuyinza okugamba nti ye mwana omuggalanda mu family eyo wabula nga ye mulenzi ow'okusatu. Oluvannyuma lwa Davido okuba nga ayabulira okusoma wali ku Oakwood University gye yali asoma business administration okutandika okubeera nga nte agoba olugendo lwe olw'okuyimba bw'atyo yasobola okubeera nga ava ku university n'abeera nga nte adda wali mu kibuga ekya London asobole okubeera nga nte yeeyongerayo n'olugendo lwe olw'okuba nga alwana okuba nga afuuka omuyimbi ow'ensasagge bw'atyo yasobola okuba nga alina by'ayizeeko yasobola okubeera nga nte asalawo asooke addeko mu ggwanga erya Nigeria era n'asobola okuba nga okuyimba yasobola okuba nga asooka n'akuwummuzaamu asobole okubeera nte agoberera muzeeyi we byali amwagala okuba nga asooka amalirize okusoma bw'atyo yasobola okuba nga addayo ku university eyitibwa Babcock era nga wano yasobola okuba nga agraduatinga mu mwaka ogwo gwa 2015 n'afuna degree mu kuyimba oba tuyinza okuyita degree in music. Oluvannyuma lw'okuba nga taata we yasasula university esobole okuba nga nte eteekawo department ekwasaganya ku nsonga ezo eza music era Davido n'asobola okuba nga y'omu ku baana abasobola okuba nga bayita mu mukisa ogwo ne basomera ku university eyo mu department eya music n'asobola okuba nga nte atikkirwa. Wabula njagala okutegeeza nti oluvannyuma lwa Davido okuba nga nte atikkiddwa yasobola okuba nga nte addamu buto okuba nga asitula omuziki era n'asobola okuba nga yayungirirawo studio n'akola albamu ezaali ez'enjawulo nga kwezo kwaliko eyitibwa Omo Baba Orowo era nga eno yaliko music ng'ali mu kika ekya Afrobeats wamu ne hip hop. Davido ono ekika kya music gwakuba mulimu Afrobeats, Afropop, hip hop and rap, R&B wamu ne dancehall. Otuba tuyongeddeyo maaso n'okumanya ku mukyala wa Davido njagala okutegeeza nti omwaka gwali gwa 2024 omwezi gwali gwa 6 watu Davido yasobola okuba nga nte awasa mukyala we gwe yali asobodde okuba nga aludde naye nga patana we era nga amannya ye Chioma Rowland era nga bano ababiri omukolo gwabwe gwali wali mu Lagos era nga gwaliko abantu abakungu bangi wamu n'abantu abaali bamanyiddwa mu nsi wamu ne mu ggwanga eryo erya Nigeria. Davido ono ng'omusajja njagala okutegeeza nti alina abaana bali 6 era nga kubo kuliko abawala 3 wamu n'abalenzi bali 3 era nga njagala okutegeeza nti bukyanga atandika okuyimba mwana mulenzi ono yakafuna nominations mu awards ez'enjawulo ziri emirundi 76 wabula nga kwezo nominations 76 asobodde okuba nga nte awangulako awards ziri 18 era nga kwezo awards kuliko eya Channel O Music Video Award eno nga gina omulundi gumu, MTV Africa Music Awards eno agina emirundi 2 ne kubeerako BET Awards nga gina emirundi 2 wamu ne awards ezo ez'enjawulo. Bwe tweyongerayo maaso n'okumanya Davido ani gwe yakula yeegomba oba muyimbi ki yamusikiriza okuba nga nte atandika okuyimba, omukulu ayitibwa Two Face y'omu ku bantu abasikiriza Davido ono okuba nga nte atandika okuyingira ekisaawe kino eky'eŋŋoma ate era n'asobola okubeera nga yes amufuulira ddala okuba nti bingi bye yamuyigirako okuba nga nte ali bw'ati.
Davido bwe tuba tuyongeddeyo n'okumanya ennyimba z'alina omugatte njagala okutegeeza nti Davido y'omu ku bayimbi Abanigeria ba wano mu Africa abasinga okuba n'ennyimba ennyingi era nga njagala okutegeeza nti Davido bukyanga atandika okuyimba yakata ennyimba ezisukka mu 453 era nga kwezo ennyimba kuliko ennyimba ezimufudde okubeera omuntu ow'enjawulo wamu ne albums ezifudde obulamu bwe okubeera nga ayogerwako nga omuyimbi ow'enjawulo era nga kwezo album kuliko album eyitibwa A Better Time ngeno yagita mu mwaka gwali gwa 2020 nga yaliko ennyimba zaali 17 A Good Time nga eno yagita mu 2019 nga yalinako ennyimba nazo zaali 17 Son of Masenga eno yagita mu mwaka gwali gwa 2016 ng'eriko ennyimba zaali 5 wamu ne Omo Baba Orowo ngeno yagita mu mwaka gwali gwa 2012 era nga kwaliko ennyimba 20. Kati bwe tuba tweyongeddeyo maaso n'okumanya ebyobugagga bya mwana mulenzi ono Davido njagala okutegeeza nti omwaka guno ogwa 2024 ebyobugagga bya Davido bikubisibwamu okuba nga byenkanakana miliyoni 60 eza dola oba kye tuyinza okugamba nti $60 million era nga buno obugagga bwe bweyongedde nga ayita mu kutunda ennyimba ze ezifudde obulamu bwe obw'ensonga okuli endorsement deals ez'enjawulo zakola n'amakampani ag'enjawulo wamu ne business nga ye zaateekamu ssente era nga njagala okutegeeza nti music wa Davido y'omu ku music asinga okubanga atundibwa wamu n'okubanga streamingibwa ku mikutu egy'enjawulo era nga oba ogenze ku mikutu egikola music ogenda okwekanga nga Davido afuna bukadde na bukadde nga ayita mu kutunda ennyimba ze ku mikutu egy'enjawulo okuli Spotify, Apple Music wamu ne YouTube era nga obugagga bwe bweyongedde ng'ayita mu makampanies ag'enjawulo gakubira obulango wamu n'okuba brand ambassador ow'amakampani nga Infinix, Pepsi, MTN wamu ne betting company eya XBet era ng'ezo company zimuddiza ssente eziwererako ddala kw'ossa ne tour wamu ne shows ez'enjawulo z'akola ezo zimufudde okubeera omuyimbi omugagga mu ggwanga erya Nigeria wamu ne mu Africa. Y'oyo abadde Davido sigenda kubanga nte nsukkawo okuggyako okuddayo mbeere nga nte nkuleetera omuntu omututumufu obeere nga nte omanya biki ebimukwatako sobeera ng'osubscribinga tubeere nga tumanya ffenna. For now sigenda kubanga nsukkawo. Bye bye.